Ye mutawadde ngamba bro, Katonda nga yakedde n'akuwa n'olunaku lumu weeruti asobola kuwa sente zikujja mbulamu buno obw'emabega, nodda mu buno obwabaki, obwabaddooni, obulamu obwo. Nangamba Mukatonda bwakuwa niwobonabona emyaka 10 mmeka, mu lunaku lumu akuwamu essaawa n'okyusa obulamu. Aga Katonda oba ogenda. Osega kyagamba ekintu yabadde akirina, abadde alina ekirooto. Ate nze omuyayi wange enange Ekirooto. yafiira e Kampala gwe bakuba. Ekirooto kyalina. Yafiira eri. Abadde ayagala Natuukayo misana nga ababali Azimbe bagenda enju. muteekayo. Bwazimba amaka nga manene. Kasenge vaako. Buli artist yenna alemereddwa. Ayebake. Buli artist yenna alemereddwa mwagala wuwe, ate ekituufu abadde akikola. Ye mutadda nkubira esimu nanga, "Bro, gendeko emakita ku kibaati." Obudde buno. Kiye nti nosanga Kid Fox nakola ati bamulekera emitwalo emeka. Kid Fox yagwa eddala taliiko, naye nga abadde amakinga sure tekama amafuta otwala Kid Fox. Tugendako newa board manager, etusiibako ffenna, oba olya ntuba tugenda kwetegemberwamu. Ovaayo. Naye nga ekirooto alina, ekirooto eno Uganda. Abaana. Owulira? Bwezijjako mpola. Ate agala agifugemu emyezi 6. Eh, Sooka tuddemu ako. Ate alina ekirooto eno Uganda oba ensi eno. Ate abadde ajagalamu emyezi 6. Nga pulezidenti. Nga pulezidenti wa Uganda. Kusega kyegamba. Lwaki ekintu ekyo endowooza kuyava ngajja okuyimba emugende wange, emmotoka ebinnya byatukuba nnyo. Naŋŋamba, "Eh, eno ensi eraga kukyusa." Naye omanyi yayogeranga bwali kulo wena nno siba ekifuba bwali akikwonerera. Naŋŋamba eno ensi njagalamu emyezi 6, bwe mmala ogifuga mbawo entebe yammwe, kina kyenjagala nja kuba nfunye kyenkola ki Kyenjagala. Kyenjagala. Kati eno ensi mu myezi 6 ekibadde kirooto kye, kibadde ekirooto ekyo mu bwongo n'okuzimba warehouse ng'erimu ebitanda, eriko emmere, buli artist alemererwa akola eki. Alemererwa bwasituka atambule agende. Ye musajja. Open house for artists. Nga tujja emubende mmotoka yagisosa mu galagi, naye abaakanika emmotoka eyo saaliwo, mmotoka baagisumulula kyoba teyamalako eza baagisumulula neegaana, naye ng'ekaluba power. Eyaffe bweri. Kaluba power obanga avuga baasi oba tuleera. Eh? Emmotoka eyo emipiira nga tujja twajambaza emipiira gyona empala 28. Eh, Sparkaston. Naye emmotoka eyo tebadde na buzibu wabula naye ngaomuntu abadde alinamu empaka, kubanga bwonyumira naye kino nalaga nti akikuukiriza ate n'akiddako tugeza adde muno 30 second, 30 second si muno, nga bw'omutegeera omuleka. Mukwatagana. Emmotoka eyo, naye nga emmotoka twakawona accident zaayo meka? Satu. Eyasooka yali Masindi, segera eyokubiri mujagaali. Ah? Genda Jinja. Eh, eyokubiri kuba twali tuvuga enkuba yali etonnya. Kati mu maaso tulaba emmotoka ya Bobi Wine tu aga, eh, principal ajjako emikono atunula emabega gye tuli ewali vadiga wali n'abalala abagaaza agenda okudda bwati nga tuleera ekoze eki ng'etuleetedde agenda okukolamu bwati moka yavaako amazzi ganjadde wali ekiira enkuba yali etonnye nnyo nga gali ku ngulu gati kano kano kapevumenti kano akawakati akagawula bwe yakuba bweti nevaako mu kuvaako nerengejja Eh? ng'ebulamu katini. Ana. Bweyo bayanguwa netugulawo naye nga n'ababbi batuli kuki bamanyi tuwedde bwezigulawo.